officially okwandula maama waife ine bantu eri omukulembeze ni mukyala we ni government kutwaliza awalala. Ngendo okutwala omukisa guno okutegeeza mu butongole nti olwaleero tidye nzenka nga bwe kitera okuba. Ndidye ni mukyala wange ng'amayina ge ndi Mutesi Jovia. Era ndi kumwandula n'eri maama waife Janet Kataha mu butongole. Ntwala omukisa guno okubeebaza olw'obuyambi bwe mwatuwa ebiduubo n'amagezi okusobozesa okubiyita mu mikolo egyali egy'enjawulo kuba gyali kamaala gyabanga gyankomenkereza ne Busoga Royal Wedding ku 18 omwezi ogw'Omulala omwaka oguweire. Tubeebaza byonna byonna bye mwatukolera. Your Excellency, omulimu ogwandeesa ogwange guweire tidda kuba ku bindi byendogera okutolako okwebaza abantu mu bitiibwa byaibwe okuba nti bayikiriza era beefiiriza ebiseera byaibwe baagana okumperekeraku okwandulira maama waife ine bantu owa Busoga. Mwebale ino mwebalire erala n'emirimu gye mukolera Busoga ne Uganda okutwaliza awalala. Busoga okwisanya